tukwaniriza ku Katayira Media. Nange nesimye okubeerawo waneno Katayira Media olunaku lwaleero mwebale nnyo emirimu gye mukola. Kale ng'obadde obuliridde. Nzuuno sebo mbeera busy. Bagamba nti buli lwolaba nga mbuzeemu omanya nfumba. Olina ky'ofumba? Omanya nfumba kati ssaawa y'okujjula eri kumpi ate tosuna. Biyiike by'oyagala. Nsumulula osuna liddako. Nga gwe yali ayise mu mbeera waliwo n'omuyimbi kuba ye Koko. Koko Yugi. Koko Yugi yali yatuuseko mwene embeera naye gye walimu. Kyogerako ki? Kyensobola okugamba nti embeera eyo eruma era omuntu abeera ali oyitamu embeera okusinziira ku experience yange aba yeetaaga obuyambi kuba aba ali mu bulumi obungi. So nkimanyi nti Koko Yugi muganda wange yeetaaga buyambi. Era already Another Chance Foundation tulina abaami baffe ba scouts batandise okumunoonya bwe bamufunira tugenda kumanya bwe tuyinza okumuyambako tutandikira awo bwe tuba tusobola. Bwe tuba tetusobola tujja kusaba Bannayuganda mutuyambeko tumuyambe. Naye already tuli kumunoonya nakuba tetunaba kumufuna. So Koko Yugi muganda wange yeetaaga buyambi era gy'oli bw'oba olaba kino Koko Yugi ddamu amaanyi manya nti kijja kuba bulungi teri mbeera etaggwa. I mean nzuuno wano nakiyitamuko naye wendi era naawe tugenda kutula olunaku lumu tutuule tuseke tubinyumyeko nga byaggwa ng'oli bulungi. Lwaki oyagagezako muyamba? Lwaki simuyamba? Olw'ensonga nayambibwa wadde nze sijja gamba nti Munnayuganda gundi yanyamba. By the way gye bali nabo banyambako. So nange nayambibwa. So nange neetaaga okuyamba. Ate motto yaffe Another Chance eri nti lean on me. Bakaddemu? Lean on me ye motto yaffe. So kusaawa eno muganda wange oyo yeetaaga kibegaabega okwesigamako. Tutikayo okyali muwuma oba mwoli? Muwuma mwendi ne mu superstar namwe era nja kuyingiramu kuba of course ndi superstar. Kukayimba kamu ke bamanyi? Awo kalonde. Kawo kalonde kwanza nzimba ngenda tandikira ye gwe wange gwe mpe byange bwe mba naawe nzena mpulira bulungi. Bagamba atunda ayolesa Kamale Oluganda Muganda atunda ayolesa yamazaawo kati akakayimba bakaita gwe wange kayimba kalungi nnyo nkatunda so eno kwolesa. Waki toli ku list y'abano abalina ofuna ssente wajja eno sale? Olw'ensonga nali bize we bagenderayo nga ndikola emirimu emirala egisobola okuleeta ssente. Oba tewayagala? Nali bize lwakubeera ssente wafuna. Ssente wafuna tebeegaana ssente siyinza kwegaana ssente. Omanyi olulimi lutonzi ng'otandika sirina ssente ndi mwavu ng'owedde ng'obeera omwavu so kituufu ssente nina naye of course ayina yayongerwako nandyagadde okunyongerako nange. Bobi Wine yavaayo n'ayita abagende basale ba beggars. Eyo opinion ate nga mulimu kamiliyoni legend. Eyo opinion bagamba nti somebody's opinion of you does not have to become your reality and opinions are the cheapest commodities on this earth. Everybody has one, a million of them. So Bobi Wine are entitled to an opinion. Baba bwati bwaloza era bw'onaabuuza kamiliyoni ate naye alina opinion. Bw'obuuzaako bebe kulu naye alina opinion. Kati nange nkugambye opinion yange. So bw'aba bwatyo ye opinion ye, I mean it is entitled to one. Hii concert egenda kwongerako ki ku bayimbi? Hii concert ku bayimbi besides okuba nti of course bali tusasula ssente. Bakusasula ssente ne weetereza. Abawakana bafunira ekyokulya bwe kityo ne weetereza probably no shootingayo ka video pose n'okubanga music era nga bwali nti tetukya performinga anywhere babeera bali kumutunda abantu baba bazeemu tulabako okuba tebatulabawo so kyeyongerako ekyo I think. Gwe nga tetunnakulaba? Nja ku performinga anytime I think weekend eno oba weekend eri nja kubaako mbakuba omuziki live. Njiwanze ngendo soko kuba live stage. Kamili yagikubye. Olayo naye ankopa. Omusajja yakubye live kuva weyatandika okuyimba. Musajja nga takuba siddi. Nga bw'ogambye legend. Obugambo obusembayo kyutikayo. Obugambo obusembayo mbagamba nti Katayira. Mwenna mu subscribing ku Katayira Media kubanga babaleetera amawulire amalungi era nga bw'olabye mu subscribing ne ku Kaye official ku YouTube musobole okulaba ebigenda maaso
I am cute Kaye ku Instagram, follow me. And then mbagamba nti muddemu essuubi, don't lose heart. Ebizibu ebijja tebibeerawo kusigala, ne bino tujja kubiyitamu era tubinyumyeko nga mboozi. So muddemu amaanyi, mbere n'amaanyi, musabe ne Katonda awulira. Amen. Amen.